ekikwate ekyokukidiba yaddamu nakikwate kyakukidiba ab'okukidiba emyaka gye baamala awo beeyigiriza ekikwate omanyi n'alibadde nawona dda naye bwe mba ŋŋenda okugwamu omulala nsookamu buli omu kyayimba bonna bakimanyi ekyo ekikyabalemesezza babulwayo abagwamu Yesu yajja ng'akimanyi bano bonna tebalina abasuulamu singa bonna balabuka omu yekka gwe ŋŋenda okukolerako ekizampo ŋŋenda kusumululako omu abalala bonna bwe baba baagala bazingeko ebitanda baddeyo eka ate babizinga basigala weera ekigango kyasigala kikola kati kisaanira kusigala kyererebe dry nga temuliimu n'omu asigaddemu tosobola kubeera wano n'oyavuwalira wano tetukukkiriza ddiya totekwa kutulwaliramu wano tetulina bwe tunaakusobola twagala tukusabira essaalemu ofulume wano ogenda okola ebintu eby'amagezi ofulume wano ogenda ofuna ekya value ofulume wano ogenda olaba obulamu bulamu omukisa you need to experience a change in life even if it has been delayed for 38 years. You need to walk out of here and experience God's blessing and experience God's protection. Obeko kyokwatako ekyo kye tukusabira omukisa gwa wano si gwa kukwavuwaza wano tugaba mukisa gwa kukugaggawaza oteekwa kuva wano ng'ogenze mu kikyo abadde omupakasi n'ogenda okola ebibyo ku bubwo abadde apakasa n'okozesa abalala 15 bagambe nti haleluya. You are not allowed. N'ekyo ekisa tetukirina. Amanyi munnange nababeeramu awo emyaka 6 navaawo ndi mwavu. No! Genda obuuza abantu bonna bavudde wano bakwesitole zaabwe ne bwe baba bayaaye. Omuyaaye ajja wano n'abikako ku buyaaye bwe n'atuyita mu bw'atyo omukisa n'agutwala n'atuuka ebweru n'addamu n'ayaayuka nga bw'ayogera naye omukisa gwe ntambuliramu nagujja mmanga wali kati abalala bagutwala gwe n'osigala nga togututte gamba muliraanwa awo n'ogwange ŋŋenda nagwo yogera nti n'ogwange ŋŋenda nagwo tokkirizibwa kwavuwalira wano tujja kusabira paka ng'omutwe tugukozeko ekiwalaata naye otereere tujja kusabira tukunyenyenyenye dayimoni yabe wamwe eyo omanye waffe wala ewamwe wa laakayi emizimu gye waffe tegiseetuka tugenda kugusimbuliza ng'olaba bwoti omuzimu gw'abakoki gugendemu gugenda in the name of Jesus.